my beautiful people, wana emusiri ya mtia mikwano, sumiro blambo lunji, I'm so happy today. Today mikwano jange, abachiala na aba mingenda kuwe na ngamba, wayo kumkodio. Mchita atuli kumazi, kwenye mtugenda kuwa mandoge na kukia mazi, okay? So, abachiala, wate mbuza nyosenga, ticha nyizo kola nenyonge la kumazi. Na ye mkwano njagalo manye tiolusi niza nukamba kwese chintunga chino, kwese dagala, kwese chili, kwese chino. Mwaliwa vintu imu nga tepikele na kukole lango mbili kote kuja kuyakitinga kwe vye vintu suti. Ok? Katikele kwa hafuwe kuto mwuse kato mtu kwe mkoza sa. Si dagala, si chiwa, but there are some habits we have to... Just go.
okitegera dia njagala weteke mu muzenti bwembera nga ndi waka siri ku mulimu. If you're not at work, you're home. Bwembera nga oli waka wemanyiza okubeera nga empale y'omunda ogigyamu. Empale y'omunda eno bwona agigyamu sweetheart, n'obeera nga oyambadde nga to andi woba ng'oggyemu empale ate totoyambala jini tiniyambadde jini sitadde mu mpale ya munda, obeera tolina kyotaasiza. Ok, yambala ekiteteeyi oba yambala sikaati, okitegeera yambala ekintu nga kiri free kimaama kibeere nga kikola kiki toba wansi ezo, okitegeera dia. Mwemanyiza okubeera nga temwambala mpale ya munda. Empale y'omunda oba ng'oli waka tolina mirimu, n'oba ng'olina gy'okola naye nga you're home, ng'okimanya oli waka wo you're home, empale y'omunda gigyemu. Ojja kwegendereza nti onaaba nga toyambadde empale naawe kennyini nyinyini muli munda ojja kwewulira ng'otoba, okitegeera dia. Buli lw'onaatoba omwana ejagananga okutuukako ng'olwedde amazzi agaseerera gyegali, okitegeera switi. Amazzi agaseerera we gabaayo gaba gajja kuyambako okubeera ng'omukiro ogwaniriza, ng'omwana agenda ogukusonseka agenda ogukusonseka nga ng'olwedde wakoze ki watobye dda ofuna bebi. So empale z'omunda bambi tuzambale nga tugenda wala wagenda kuduka wagenda shopping, you're going to work, wabala nga you're home. Kimama kireke bambi kibeereka nga kirimu nga kiri byakyo, okitegeera. Toyambala muntu, toyambala bulegging, toyambala bikute, funayo bisikaati ebinene, funayo ekiteteeyi, obeere nga kyokoleramu emirimu nga munda temuli kalimu. Ekirala osobola obeera nga kale nti wooli oba wali bize tosobola kubeera nnyo nga toyambadde empale, kati weewe time nti ezeddakiika asatu ge nkugambye okunyweramu amazzi agookya, those 30 minutes before nga akazanyo tekanaba kutandika wonywa amazzi n'empale y'omunda gigyemu, okitegeera. Obeere kati njagala okikole bw'oti nti ogenagenda onaabe, ogenagenda onaabe. Omala okunaaba jangu onywa amazzi go ofuna dia, nywa amazzi empale y'omunda gigyemu, okitegeera switi. Obeera omu mirembe gyo, amazzi gano gova okunywa gatandika okukola bw'oba toyambadde gagenda okuwulira ng'otandise n'okutoba, ofuna dia. Ojja wulira wansi nga waseerera, okitegeera switi. Bw'owulira tugeze obaako nti wonywa amazzi okukosa omusulo guyinza okuluma naye wogulira era nga guze, genda mu kinaabiro fuyisa tawaaza, bw'otawaaza toteekayo olugalo munda oba ova kunywa amazzi ago agakuma. Just make sure nti w'ogenda okunaaba bifo nga tonnanywa amazzi otawaaza munda ne watukula bulungi nnyo munda eri, okitegeera. Ogenda n'onaaba n'otawaaza munda olugalo n'oluyisaayo n'obeera ng'onaabayo bulungi. Bw'omala okunaabayo n'ojja n'onywa amazzi n'ojjamu empale n'obeera bibyo, okitegeera. Nti omusulo naye guba gukulumye after that ng'akazanyo tekannatandika, ogenda n'onaaba naye atoyisa kungulu toteekayo olugalo munda, in that okuseerera kuli tokukola ki tokuggyayo, okitegeera switi. Omwana agenda okuyingira munda ng'olwedde watobye dda onfuna. Ate ekyokusatu ki? Ekyokusatu ky'ogenda okukola obeere nga gwe ng'omukyala olina amazzi switi, njagala wemanyeza ekintu kyebayite ekyokutujjisa. Omanyi ekintu ekira okutuukako ng'oyimye gwe ng'omukazi otera okuwulira nga wansi watujja. Kaakati ekintu ekyo ky'okutujja naawe oyinza okyeteekamu ne gufuuka muze. It's not a bad thing, kigenda kuyamba mu bulamu bwo bw'omukwano switi. So wemanyize nti buli w'obeera ne ka free time kogwa buli w'owulira nti oli mu mbeera owulira oyagala onyumirwe, kozi otwa twagala okunyumirwa omulimu ogwo tetulina gulekera musajja. Ffe ng'abakazi tulina naffe okubeera nga tuteekayo time, okitegeera switi, nitubeera nga twefaako. Omwami n'agenda okujja okukolako emikolo nga gw'omubiri guli redi, okitegeera switi. Kati wemanyize okubeera ng'otujjisa wansi eyo n'otujjisa nga woowulira nti bw'oba oyimye watujja, kati naawe kennyini nnyini oyinza n'obutalinda kuyima. Bw'omera mu mbeera
nubera kwenga wetu disaya wiliwa na achimanyiza noma wino wana kuingira noku mumi machima changuwa wa manyiza magumbo kuwela ngogaza nisa ushege ya mkwano wiliwa za nisa magumba gachi mama goma sinu wabela ngogaza nisa voti eh no tujisa juwa kwa mkutujisa ayo ujagena uli angoima ati mwabata ina wagazi akuweka kuyambira tujoko mokuwele ango okole chintuwe chobote ugenda kufuna wagazi ugenda kuima ugenda kuwele ango limu mudu mbomusaja tagenda kukuno unyano unyanyo akusawolo kuwele ango kwa chinga kuigira kushitegela baby wemanyize choku tujisa wemanyize choku wele ango nyua mazaga kuma wemanyize chintuwe kuwele ange pale umundo kwa chijamu oshitegera ebintu bisatu bigenda kubera nga bikuyambako obulamu bwo bw'omu kisenge buberenga budda bujja ofuna dia ekyowona kyemanyiza n'okyeteeka munobera nga bukadde omubiri gwo kubera redi omusajja ajja kwagala oshitegera dia ekyokusatu kyekigenda okuyamba amazzi okubera nga gajja otukena ku ntiko osobole okubera ng'omala dia ekyokusatu muyige mwemanyize ekintu kyokubeera nga muzina abaami bammwe bwobeera nga wanywedde amazzi nga wakoze sitepu ziri esatu ze nakugambye sweetheart nga wazikoze ng'oyagala omale wageze n'onaaba n'onywa amazzi agabuguma empale n'ogijjamu n'obeeraawo ng'oli redi omwami wakomawo wava mu kinaabiro mubake muteeke ku buliri tandika okumugira tandika okubeera ng'omuzina omwami wonabeera ng'omuzina ng'olwedde badde watobye dda mukwano agenda kuwulira bulungi ogenda kuwulira bulungi kubanga woba toli mukalu wansi wobeera wagemyeyo dda okitegeera onfuna mukwano omwami ojagenda okumuzina ng'olwedde gwo omubiri gwa kyamuse kyamuse dda onfuna dia ekirala ekigenda okubeera ogusenya bakiyita kusenya mukira ekitegeera siwiti fe abakazi tusenya abaami batuwagala okitegedde awewalya enjawulo nti fe abakyala tuddaku ne tubeera nga tusenya ne tusenya ne tusenya ne tusenya ne tusenya okitegeera mukwano kaakati omwami ye wakwewakuba teyaba awagala okitegeera kaakati buli wemanyiza ebintu ng'ebyo bwemwa mukyala buli ogenda kubeera ng'olina amazzi ogambe bulijjo noonyeza biki okulwa noonyeza biki bitrut bebi muva mu by'okubeera nga muna eddagala ly'ekinnansi okulwa bitrut those things are okay ng'obyemanyiza ate gwe ojja kubeera kafulo ojja kubeera nga woga bayita namazzi nga gana gonagonagonagona gali muyiyo okitegeera switi naye w'obeera nga tosobola kufuna bintu ebyo kozi waliwo amantu amu nga tamanyi na okulwa waafaana naye tamulaba nga nako tamanyi na kyenjogerako kati mwebe ndiko mukwano ekirala ekigenda okuyambako okubeera okufuna amazzi mangu nnyo bebi musike enfuli musike enfuli buli lwobeera n'enfuli zo nga mpanvu mukwano enfuli zo nga kweziri nabagambye newesaba mpanvu wobeera ng'onasika enfuli enfuli zisikisa engalo ssatu zina engalo ssatu oziraba bw'ozisikisa enfuli n'osika nga bw'oyabuza nabalaga nti woba osika okwata n'oyawula n'oyawula okitegeera kati oko bakubeera ng'obisika bwoti bigenda kubeera ng'ebigaaga bimpi si bimpi buwanvu si buwanvu bulamu medium size okitegeera kaakati buli wabeera n'enfuli zo buli onabeera ng'omwana akuwagala obagwenga omusenya amazzi gagenda kujja omwami wanaakuzina ebinyuma nga bw'ateekayo bw'ajjayo amazzi gagenda kujja kuba enfuli zireeta obwagazi okitegedde mukwano so ebibadde ebyaleero mikwano abakyala mulekeraawo okubeera nga mwemanyiza ekintu ky'okunywanywa ebiddagala nti onoonya amazzi ebintu ebigenda otuleeta amazzi bintu bitini nnyo
obayagala amazzi nga bwe gambye nywa amazzi agakuma amazzi agabukuma ogabaako swit empale y'omunda wemanyiza okubeera nga bwobeera oli mu free time yo tojambala obanga oli waka newanga it's not a free time you're busy doing your house skills your home empale y'omunda gijeemu talina kyekola mubiri okitegeera gijeemu osobole okuyisa empewo orefreshini nga wansi eyo okitegeera mukwano ekirala mwemanyiza n'okubeera nga mutawaaza ekirala eno wansi bannange za bushi mu mujeeyo mubeere nga mweshevinga wansi eyo wabeere nga wavaayo obukyafu bwonna kubanga tekinyuma kubeera ng'osenya munno ng'ate kuliko ago agantuntu agajjirako mukwano tugajjeko mukwano okitegeera omwana ogenda okumusenya ng'amazzi gajja omunyumire akunyumire onyumirwe akazannyo asobole okubeera ng'akolaki ng'amala naawe ng'omala okitegeera n'abakyala mbadde nsaba abamu mugamba sitayire yakabuze bawa obuzibu naye mukwano sitayire eyo egenda kukuwa obuzibu bw'obeera nga gwe nga gwe oli mukalu wansi naye bw'oneefaako n'okola ebintu bye nkugambye n'obeera ng'onywa amazzi agabukuma empale y'omunda ogijja most of the time ogenda kutuuka ekiseera nga tokyalina buzibu na sitayiro y'akabuzi okitegeera mukwano kubanga wansi wagenda ba watobye wansi wabeera nga watobye mukwano omwana ne bwana gufumite ewala togenda kuwulira bulumi kubanga omubiri guba gwakyamusedda kuba tegukyafuna bulumi alemunsonyi wowendi nyoni ziyitawo the noise is much naye kansubire nti muwulira byenjogera kozikoledde wabweru so the noise is a bit much nasubire mukitegeera kyenjogera abaswiti sitayiro y'akabuzi nga wemadde ngamba mukwano wemanyiza okubeera ng'okola ebintu ebigenda okuyambako okuleta amazzi lwoba n'amazzi gwe ng'omukazi sitayiro y'akabuzi ejja kunyumira nti bw'obeera ng'olina agaseerera kintu kikulu kubanga agamala n'agasamuka gajja luvannyuma gajja obwagazi bulinnye gajja omusajja akuzinya ebinyuma gajja omusajja omuzina akukutte bulungi okitegeera switi kaakati omanyi lwaki gambye okola ebintu bino kozigeya wali abasajja abamu nga tamanyi kunoonya mukazi nga tamanyi kukunoonya n'otoba nga tanakuyingira okitegeera kozi wali abamu waliwo abakyala nga ye omwami we amumanyi nti bwabeza agakuyingira okitegeera mukwano kati gwenga gwe njagala webeereremu okole ekintu ekigenda okuyambako okubeera ng'omala kola ebintu nti bwogenda kunywa amazzi okola ebintu byenkugambye omusajja agenda okutuukangako ne wabeera nga takunoonyeza ng'olwedde wansi watobye dda okitegeera mukwano yankoze vidiyo kuba waliwo omukyala yangamba nti bambi alina omwagalwawo omwagalwawo alibweri ali uganda ye mwagala yamugamba ayagala omukyala ng'alina amazzi agaseerera kati swit woba ngaola vidiyo eno oba oyagala amazzi agaseerera like I told you amazzi agabuguma kintu kikulu okubeera ng'empale tojambala kintu kikulu sigambye ntojambala ng'ogenda outside but when you're home trying okubeera nga togiteekamu obeereawo ng'omubiri guli okay okitegeera mukwano ojja kubeera ng'obulamu bukunyumira embeera ekunyumira akazanyo kakunyumira ebintu binyume omusajja akutuukeko nga wenna kubanga wano banga abaami abamu abakyala abaami abasinga tekinyuma kubeera nga agenda kuzina n'akola bwaki n'ateekayo amalusu tekinyuma kubanga aga amalusu lyesi gayinza okuyambako n'oseera n'atuukayo munda naye era ajja kuzina mu 2023 oddemu okale ekyo si kyetwagala baswiti okay ekyo si kyetwagala mukwano kati gwenga gwe webeereremu onywa amazzi agabuguma nga bwe gambye empale gijeemu obeere nga obeerenga mukwano omwana agenda okutuukako agenda okusawula ng'ebintu nga biri tayari okitegeera mukwano mwebale nnyo okumpa ku mato olwaleero mwebale okumpa ku budde mikwano nze kasoma wamwe nga mbaddewo ne ka episode akapya engeri y'okufunamu amazzi nga muna takutte nako naye nga go gajje gali obwagazi ne bujja ebintu ne bijja mukimanyize nsinga omukino ekintu mbagaanyo mikwano nja kuba nga mbala mukana abakaddako mbeere bulungi.